yange munsikirize mutongole mbanirize mu Johannesburg City Hall akaongezi ka leero kyemmanyi buli muntu yenna ali wano kyembadde nsaba mbanirize mwenna mbitiibwa byammwe kubanga nkimanyi nti buli muntu yenna ali wano Jaribu shota na bakutandika banana abantu bachayingira naye guest njagade mbayise ise mukatonno guest mbayise ise mukatonno Kashiaring, Tegeza Mundo, Free Life Johannesburg, South Africa. Power,
Thank you.
Coordinators from KwaZulu-Natal.
wherever you are, please come closer. Je suis un peu plus de temps. Right. Nina wa Abami okuva e KwaZulu Natal. Nanga Abami bano obawo obugalo obw'amaanyi nga baba abeeyanjulira mu ddakiika etagenda ssukka emu. Abami bano bagenda beeyanjulira obamanyi amannya gaabwe era bo baana abala bajja kukwatira bwe bagenda otuula tuddeko ba coordinator abala then after People power. KwaZulu Natal province nene nyo eline bitundu bingi tulina mu Japan tulina bitundu nga Newcastle era nga tuzze okukiikirira province eyo mpozi tambula ne kyamaanyi owa People Power w'e Japan ajja kweyanjula era tujja kudda tubabulire enteekateeka zaffe nga ab'e KwaZulu Natal bwebale nnyo bwebalire ddala People Power People Power Singing that, we're going to show up Jose, Jose, Agenda, Jose, Agenda,
Bananga bakuba kusimyanga ndeka ile temujikuba konga ndira ivu muba munkola bubi kundeke kwate chintu uje mukuba bichangana kugaroza bifuddeko Malaba Doni Bahati Malaba Doni Bahati Oya innocent Ata wagira people power ya gala chagulani People power.